kirowooze nti naawe kisobola. Kulika ennyo bukuumulamu okwo kwegamba otuwummulidde gwe yakatwegattako nga tuli mu nseko njereere naye yadde tubadde mu nseko mu butuufu njagala obe ng'olina kyoyizeemu. Tolina nnyo kyosubiddwa kubanga Saalo ng'akyayongera mu maaso okutunnyonnyola. Tutuuse tutya ku Atlas Cargo Systems Limited agitandisa ntya naye yatugambye ekigambo ekyasoose bwe nabuuliza ekibuuzo ekyo yagambye nti nno yatandika ntono nnyo fe tulina enjogera egamba nti tulina okutandikira osobola nina okutandika nga nina wendi nedda ng'omwana omuto asooka kubeera muto aba tatuula n'atuula n'ayavula n'ayimirira n'aseetula kitegeeza naawe ogenda kujjira mu mitendera kiraga nti naawe osobola kyagendera ddala mu maaso Saalongo kati olwo bakubbye bakoze buli kimu kye bakoze njagala okumanya Atlas Cargo olwo tugituuseeko tutya. Nina mukwano gwange bamuyita Habert Muyinga. Yakyali era tukyali ffena yali best man wange nange nze nali best man naye twali tukola twalabagana tukyali bato bubukula naguno gujwa tukyali ffena omukwano quality friendship naguno gujwa kakati tukyali kakati kagaze bwati omwami oyo mu kampuni yali akola nga basupplying ebintu naye nga waliwo kampuni ebaleetera ebintu okubituusa wano naye nga ebatawaanya nnyo. Nina mwami mulala mukwano gwange twakolanga naye mu bba era naye tuli naye bamuyita Israel Obo naye tuli basatu eba directors ba founder kakati nga ngamba yali alina kampuni ya clearing ne munne gwe baali bakola naye nga yamuyaaya ebigambo bino ebimu mpwa bikopo nga yamugisaawo kakati tusisinkana opportunity ng'enejja kati omwami oli nga ati naye bantawaanya kati ono abamuleetera ebintu kati ono mwami Obo agamba nti naye oli anziba tutandikewo clearing farm kijja oli abamuleetera ebintu bamutawaanya ono bw'abadde akola ne clearing farm naye bamulya naye nze ndi awo bankubye eri ninga alimuka alize nina time awo anti wa tukwatagane tukopa ne tukwate emitwalo 13 ezaffe 130 zawa okuregistaringa kampuni ya Atlas okola obutabo 10 twagisonda buli omu ikwale buli omu yaleeta ngenende gyomwe fesatule tuzigatamu ne bampa omulimu gw'okutandika kampuni eyo. Olabye kampuni etandikiddwa n'emitwalo 13 alaba Delta TV yajagamba owaayi ebyo byali byadda ebyakakati ntandika ntya bizinesi n'emitwalo 13 awo wennyini wenjagala okuleetera kiri ekibuuzo nga nnamba nti tulina ekirowoozo fe tugamba nti no capital alina kuba mungi ddala naye ate okyerabiddeko mu kutandisa ezo mwasalawo mutya nti no mwegyo 13 nina kukolamu butabo nina kukola kino nina kukola waliwo buli kintu kyonna era nsibirira abavubuka kyogenda okukola enteekateeka yaakyo waliwo ebisooka for example bw'oba onoogenda kusimba kasooli osooka okusaawa okukabala okugula ensigo ebyo byonna kakati negire 13 gya settinga musingi okuregistaringa kampuni naye okutandika okukola twatandika na office ya bbanja office ya bbanja kuba tetwalina ssente ne banaiti baalina ne tugamba omwami ono nti tuwe space wano tuteekewo ebyuma twatandika ne ka typewriter kamu olwo tufunye licensi egenda okukola butwamala okuregistaringa tugenda mu URA ne twapplyinga for the license ne batuwa mu 96 ne tutandika okukola era twatandika n'omulimu ogwasooka twagujja mu by then yali Direct Corporation
bwe busente bwe twatandisa naye ng'okugenda twewola newole ne tusasula ne batuwola wano ne tusasula discipline financial discipline bakuwola kuba tetuba na sente naye osaayo kana akakokozeeko akatono zezizo ziri sizizo n'okuzizaayo ate ne bizinensi ebeerewo kati okwo kwe kusoomoozebwa abavubuka kwe balina ayinza kubeera atya ne financial discipline kiki kyalina okukola okulaga nti alina financial discipline teyeebalira sente zitali zize amanye yeetegeere okwemanya kikyoli omanyi nti ejjanzi teribuuka nanzige yadde zigwa mu kirasi okwemanya n'okwetegeera kakati abavubuka tebeemanya nti kati nze ndi mu beginning lifestyle yange eteekwa kuba bwe oli omuvubuka ayambala engatta etya gwe si bw'oli lifestyle yo gimanaginge okusinziira ku bw'oli ne byokola bimanye nti biri within your reach towaalirira abavubuka bawaalirira nnyo oba oli akoze kiri kyekikye we had to plan okuplan omanyi waliwo ffe mu Rotary oba nakikubuulirako am a Rotarian naye mu Rotary tugamba nti if you fail to plan you are planning to fail. If you fail to plan, you're planning to fail. Kabisa. Olwo Luswayiri. Kwegamba. Yeah, there's no way around it. Oteekwa okuteekateeka. Right. Kakati nno twalina training by the way mwami obo wa mu banka mwami nga naye yali mu banka nange ali mu banka nga tulina that kind of training okubeera abeesibwa to accountability. Yes. Buli kyofulumya n'okiteeka wansi. Accountability eyabala exactly naawe gwe kennyini nti nno nawoze emitwalo 5 nguze ebitabo bino ndi supplies ewa Deluta ku mitwalo 5,700 amagoba gange emitwalo 700 yako interest woli 13,000 kulindirako 700 manya newola 5 Deluta angulako obutabo mitwalo 5,700 kati oli yampa nansaba 10,000 kati amagoba gange 10,000 mmeka 5 kati 10,500 ze nina okutetenkanyiza. That's where discipline comes in. 15,000 nina kola kiki nina bingi nnyo bidiringana bitya mu bukulu bwabyo. Priority otandika ne basics nteeka okutwala eka akawunga ate si ka bando bwe bwakasooli ka muwogo kubanga kunsobola ekinvugame tutuwalira era buuza lwaki tusazeewo kamuwogo kubanga kensobola yes kekagwa within your income exactly naye oyinza otya okulya emmere amatooke ng'oteekwa kutya kawunga actually ate mulundi gumu olya kimu kubanga olina 5 z'obudgetinga atlas ng'evaayo nankubuulira etuuka etya wano kati olutu engeri gyo njagala ompe gwe byotambuliddeko oba bye mutambuliddeko aba Atlas Cargo Systems okutuuka nti mutuuse n'okubanga mukyagimentayininza otutuuka era mukama tumwebaza tujja kgenda mu maaso ebintu bino kankubuulira twatandika from zero nga bwe nkugambye naye kati bye tulina saagala kubyogera wano naye mukama tubedde okutuusa we tuli kakati naye ombuuzizza biki ebyo bitono nnyo transparency obwanjulukufu obwerufu ono Katikkiro bwatukubiriza eno agenza okutukubiriza munange ffe twali nabwo obwerufu kufa dda kubanga era webutukozesa abantu 3 kizibu nnyo okusanga abantu 3 abatandise mu 1995 bwe twali gisitalingira kampuni okutuusa kaakati mu 2017 nga tuli wamu
olaba abayimbi abe bakola abayimbi babeera ne group ate ne baawukana. Transparency obwanjulukufu owange twafunye emitwalo 3 esatu mwanje zezo ate no over time bafuna confidence banno n'abantu bonna era abavubuka kyembakubiriza nti ekyo kyogenda okubeera okikolerera bw'oba oyagala abantu bayimirirewo bagambe nti nze ontemako omutwe mukyala Namatovu ekyo takikola okikolera bukolerezi era oboga nti ani ayisaawo akatambala tokalaba gundi majwega ndese example akaneme kozesa ekyo ngambe bali mu ttajjo ayisa yakatutte ne bwaba si yakatutte kubanga tebakulinaamu bwesigwa kati n'olwekyo tulina okubukolerera ebyo byonna therefore kati mubadde muina transparency fenga individuals tuli honest transparency eri ife naye n'eri abakasitoma baffe being honest abeesimbu abeesigwa era ffe tetulina nnyo marketing department betukoledde emirimu bebatumarketinga mwagala kiki container mwanje atlas okitegeera otya kubanga okoze eki obadde n'obwerufu ate bakwesa emmotoka waliwo awo emmotoka eva okuva Mombasa gye baleesa emmotoka tukugamba nti guno gwe musolo ng'era ddala gwe buki gwe musolo tetukolanga bali nti omanyi leeta ntujja kusalirako so naakulimba kubanga value eri mu data mweyi kati bajja kubala omusolo nga gwego kati ngaakulimba ne bamanya ekyama obwesigwa mu mirimu gyaffe and people will know ojja kufuna ebintu mu kubanja ojja kutunda ebintu byo kuba bamanyi biri quality bituufu birungi kati nga ffe abali mu service industry bamanyi nti tubabuulira ekyo ekyokusatu kampuni yaffe tugitambuliza ku Katonda ababbi nga twakajja wano era nga kyenkugambye nyawo twebaza Katonda gano maka gaffe eno wano twagulawo ebbanja naye waffe naye bwe twakajja wano ababbi bayingira ne batta bambi n'omusirikale omukungu ne batwala mashinzi zonna buli kimu kompyuta naki naye waliwo eyajja omwami omunatuka nti naye mwatambuddeko ebintu ebyo mwetegere wano bwe mwayingidde mulina mwasazeeyo kaliga osimanyi okiraba nze ne ŋŋamba omusaayi gwakaliga nga tulina omusaayi gwa Yesu Kristo ne tusaba agutubikkeko kati tutambuliza enkola yaffe Katonda naye obumu unity tutuula wamu exactly netwogera netuteesa netugamba kino kituufu si kituufu netugenda n'ekyo naye ekintu ekikulu ennyo ekyenjagala okumaliriza time management Katonda ffenna yatuwa obudde bwe bumu past time tegenda kudda n'olwekyo nekyo time era ekyo kitukwata nnyo mu oba okola mirimu gyo oba okola nina ewaffe eyo omubuuliza bwe ntuuka leeti agereraga nti otuuse leeti era naye simunyiigira kuba so we have got to appreciate criticism bwe ogambibwako nti naye wano temukoze bulungi togenda ku defensive wuliriza okuwuliriza nakyo kiki nakyo kikulu nnyo so like I said bingi nnyo naga nti saawa bbiri naye kaakati tunakola tutya omulabi wa Delta TV nkwebaza webale nnyo kuba nti nowuliriza naye ate nsabo se mukola ku byonna bye batugambye teeka wansi kwata peni okwata olupapula ogambe nti bino njagala mbisse mu nkola oyagala bizinesi yerinnye etuuke ku ddaala Atlas Cargo Systems Limited kweri naye ebyo byayogedde byatambuliddeko
kiki ku byonna ky'obadde ogoberera? Bw'oba nga mu butuufu tewali ky'obadde ogoberera, gezaako okuddamu okutunamu otandike okukozesaako ebimu ku ebyo. Lwaki nkugamba bwe ntyo? Kubanga tugamba nti naawe osobola, ate twagala kuva ku ddaala erimu tudde ku ddaala eddala. Tova ku Delta TV, katukomewo tudda mu kino kyaffe ekisembayo ekyokusatu ne mwami Mwanje Kusa. Kuva buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu, kirowooze nti naawe kisobola.